ebyo bigambo ababa mu baba n'ebigambo bro muntu omuyimbi abana omwoyo ogwagala okulaba wenkyuka kyuka n'okulabawo n'okulaba nga omuntu omuyimbi waddala akolerera legacy. Ani atali muyimbi kukakiika ku Uganda wange Uganda wange abo olaba ekitiibwa tukibawa kubanga Katonda yabatonda kuba ba kitiibwa n'ate ekitiibwa kisobola okukiyiwa ng'olulunkanira ebintu ebyo okitegeera naye kati wa mubuladi lwaki omuntu kati ng'oba sindi oba lwaki batugamba abantu kye baagala kikolebwe kikyekyeki lwaki ogaana lwaki ogaana lwaki Cabinet ya lwaki yeronda mu lwaki bagani lwaki bote bagamba ikala abantu kyebagala kikolebwe bakiwe mbu winnaku ntono nnyo then badde muntu bagambe mulaba ne lwaki amazima kiso gwe kikye wandyagadde kikolebwe mu wuma of course njagala wuma ekiriza abayimbi abaddala naddala ba stakeholders abendongo ositegeera abantu abaddala abayimbi abayimbi ositegeera baba abayimbi bategeevu basobola okugamba kituufu tulonde omukulembeza tukulembera ate batonda omukulembeza tukulembera tetumulonda mukutula montebe tumulonda tukolera bage tubago eriyokuba industry ebeka ekifaananyi mwetu nulidde ng'abantu bakiganyulwamu okitegeera nga byaddala nti si kubeera nga music kubeera muno ye president tumulabye avuga motoka akolaki naye ng'ate bikomaawo nga wudde omukazi mbusimanya akolaki mbu yakulira simanya airport mbusimanya yakulira Uganda Airlines afuna milioni 8 simanya mumusa kani imagine nimugana ngabantu bazonto nnyo ovunota milioni ezo zonna zonna nga tokola nkona wadde charity oyambe yo omwana omunaku nogunga buli mwezi olinda milioni 8 ze milioni 10 so Bafana obudde buno obusinkana sindi kicyo izo muganga kagamba njya mugamba yebale kuyimba naye ate ayingidde mu kintu ekigendo okunafu y'okuyimba kwe nti teyandyegasse ku bantu bamu kubaye mukyala yandibadde wa mazima n'agamba nti okay abantu babase kubanga sindi abaddeko nga ye president era nitukyenyumirizamu kubanga president naye still nga otegera tewali kyakoze wadde okuinaitinga abayimbi obagamba kibanga blood ebikaba binabanga bakola ebika bingi abantu ne beyawula okujja n'obatereza butereza mu kikaba kuwa ekitiibwa ne bagamba gundi yatutawaganyizza okujja wano kati mbazire tone tumuwa ekitiibwa kubanga abantu abasinga okuba wano bannamasaka agamba temumutuukirira sindi muganda wange reka nkubuulire ekikuleeta ku bukulembeze si bantu bo okunoonya si bo Museveni si bantu be balina omunoonya y'alina okunoonya abantu okitegeera anti akola obukiiko bwe tuba tuli bangi akola obukiiko be baminisita boolaba lwakuba mbu nno bonna beegatya mu kibondo kimu ne batakola kituufu kirina kukola ki ani anti muganda wange waliwo atamanyi ofiisi ng'ali mbalala ng'eno kuno okuyimba kolaba kintu kinene nnyo tekiri mu kyekampala yokka okitegeera ate tekiri mbu nno kya muntu mbu ajje mu ofiisi anonye kyetwetaaga kwe kutandika okuyisa ebbago nga bona ogamba nti nno wano bane wano tusima goldi twagala kulaga goldi waffe avaamu ki nti wano tusima amazzi twagala amazzi gaveemu sente nti wano tuli bayimbi wano tulina talent twagala talenti eveemu sente twagala okuyimba kuyambibwe okitegeera gavumenti twagala etegeera okuyimba kyeki era okuyimba kitegeeza ki kyogalaba nga buli muntu muyimbi gula Bobi Wine yekka kyakola gavumenti agomaani gakuyimba bro basindi tebannagategeera kiraka tebannaba basinga bali bagategeera bandibadde basinze okuyimba nga bakukkiririzaamu nga bakola kituufu.